Uganda, BYOGERE. Mukazi wa Kibwetere no wabishaka babazara wamu. Kati nga ajja ne wabishaka ne batula ne kati batugamba nti jali waka polisi emukuma. Kibwetere mwali wano muganda. Nti jali. Ato mukora ki? Subscribe to Uganda BYOGERE. Tuli nawe. Okay, oli kulubogola Simba, empologoma enungi eddembe enaje sokwate ngo tuuliriza mbozi ya mukafunda je tulimu. Enaje sokwate ngo tumbudde. Tuli wakati mukujukira emyaka 10 emyaka 2 mugumu. Bucyanga enjogwe abajita enchukwe egwa mu bannayuganda naba abensi abaliranyeo abali wakati mwa mu ba victim oba bali mu mbere eyo era kuzo mwezi nga 17 mwezi ogwo kusatu. Omwaka gwali gwa 2012. Waliwo Kanungu masaka. Mu bitundu bya Kanungu eyo wali omwami yali akulira kibiina ekima enzikirize yali emanyiddwa nga Restoration for Ten Commandments of God. Omukulu amanyiddwa nga Joseph Kibwetere. Bangi we nalinga akola story juzi awo baagezaako kumpereza message nga bangamba ne bagamba nti nga abantu ababadde kusaidia bisaka baawonye okubeweoli awo nga bafuuka ba victim nga abafuye bafuuka ba victim. Ekimpaliriza okwongera okuba ate nga nnoonyaako abamu ku abo abantu abayinza okubate nga bamanyi ku kyali kigenda mu maaso mu biseera ebyo bwe nali njogerako n'omu ku mwami yali mu nzikiriza ya Faith of Unity y'enzikiriza y'obumu eya bisaka yantegeezaako n'atuwa story ku saidi yaabwe nga mukiyategera ku Kibwetere yangamba mbu abagoberezi baateeka ku Kibwetere pressure y'okuba ate nga bamubanje enkomerero olwamaliriza n'amaliriza nga abakozi ki yabakola ne mbagamba nti twesigame kweyo byatugamba oba waliwo enjogera endala sako n'embeera eyaliwo abamu ku abo balina kibamanyi kukyagera mu maaso. Mu kaseera kano nina gurupu y'abantu betugenda okwogerezeganyako nabo embeera rather emboozi egenda beera mpanvu nnyo sokwate nga tukwatako n'okumanya kiki ekituufu ekyaliwo ennaku z'omwezi 17 omwezi ogwokusatu omwaka gwa 2012 abaffe wiki etuuka ku nnaku ezi nnaku z'omwezi ezo ki ekyaliwo era omwezi ogwali gutuuka ku nnaku z'omwezi ezo ki ekyaliwo era omwaka ogwali gutuuka ku mwaka ogwo ogwaliwo embeera ki ekyaliwo tetugenda okukwata atwogerezeganyako nabo. Nze Kakalaamu the answer saba kwegattako taata nkwanirizaako kale sebo gye muli gye tuli tubonaabona naye era tukyasa era we tuli ntandikidde mu giya nyina obulumi bungi yes, kubanga okumala emyaka 2 mugumu ng'obonaabona tofuna bwenkanya tofuna report yoneva mu gavumenti olinga osinga n'omuntu eyava Kongo najja ne bamuwa obutuuze oba obubundabunda mu Uganda gw'oli muna Uganda naye tosobola na kubundabunda mu nsi yo kubanga tulinga abasula ku street tetulina we tuli kubanga abazadde bafa okuva babookya tetufunanga wadde okubuddaabudibwa azini okuba ate nga ganti nga mulabye bambi ku kino ekyabatuukako kati amanya bampita Dr. Idid Bowazi ndi musawo wa habo siri Dr. Mutendeke kubanga saasoma nti nfune diguli naye akatibu ako nalinka agara kwe kusalawo kunonyereza kudagara jafe ekinansi ne nfuuka Dr. wa habo kati okuddako emabega banzara Nyamirama mu district ye Kanungu nze chairman wa group general chairman atwara district 16 ezavamu ba victim oba abantu abafiira ewa Kibwetere Kanungu ndako kiwedda no wedda njogera ndandaga kumbe benina bebayina two source era bwe ba fa bayina oruzi orwekinyusi ekyavamu system ezo enaku z'omwezi 17 omwezi ogwokusatu omwaka gwa 2012 wali luddawa obudde obwo nali kabaale ng'okola ki ate nga twali tetulina kyakola kubanga maama yandibadde ng'atulabirira Kibwetere yali yamuwamba ndowooza kwali nga oba kuwamba oba kukkiriza kubanga bw'otuuka ewa Kibwetere wali tosobola kubeera na mwana wali tosobola kubeera na mukazi wali tosobola kubeera na mukyala ngomba abakyala babateeka boka abaana babateeka boka abasajja abakyali mwe mbavu babateeka boka n'abazeyi nga babateeka mu boka tuli kunzikiriza ensinza kati ensinza edini eyo bagiyita Ten Commandments of God ebiragiro 10 bya Katonda yes. Kati enzikiriza eyo yali
Kibwetere mu kutandika yatandika ngabwora baba enzikirize ndara bakakande bayiga ba brazaroni yali pastor ngasabisa burungi yali pastor yali faza yali kati faza atenga ina famira ina abana ina chite yali faza wabula yali mugezi geze omukuju kuju kubanga yayina akakwate ku government yes yayina akakwate ku government kati nechimu wa manyi kukola kukulembera bafaza byarugaba bafaza katali babo bafaza ba sister Keredonia mwerinde ba sister urusura abanyarwanda bavange Rwanda era abanyarwanda nabo bafanyo balinga bo nabo te bayina family bali baba katali babo bayina family nenga bo bafaza bayina faza ikazire ya kafaya ya linyamitanga abanembarara kugamba yakwata abafaza na abakulira bafaza nga bayina family nga bayina abana nenga bafaza faza bali bali te bayina bana bonga bafaze byaddala kati ono kiringa bwo kwata ngo ina sente noko lisomero nenga te wasoma bya busomesa no leta abasomesa basoma abatendeke ne bateka ne baberaho kati yono Kibwetere yali mukuju kujya atenga mugezi kati bwe yakola chachi nga pastor naye nakwatanga munte yali omukatuliki na leta abafaza okusika abakatuliki no kuwagula abakatuliki ne bagenda omuzikirize eyo kati kwe kuita ndi yali nzikiriza ye kikatuliki tukwataganye bulungi kati otugamba nti ngira kuzo mwezi 17 mwezi ogwo kusatu 12 nga gwo omuntu te wali kwe mweche chifo wabula wali kabali sicho tugambi nali tegeza nti wauli abiwulire era nenzija naye nga twavanga eyo ne tujjo kulaba bazadde baffe kati nanga awo echa nali mu dine yo ngansabirawo igwe mwenyini naye chanzi jawo ebiragiro byali bingi bawo naye wali mu dine ngo nawo nawo sabirawo ngabwo omuntu ngo vaka bali ngabugenda nkugambye waffe Kanungu Nyamirama kati okuva Nyamirama okutuka Kanungu ebafira si wala nnyo wali osobola kutambula n'ebigere ngo tukayo yakalonzize iyo ko kulunako lwalinga lwa Sunday lumagenda nga kuchacho okusaba era enteka teka yokusinza yalingetya nga waliwo pastor ali mu maso mwabiranga mutyanga mwegata mwa bakazi na basajja enteka teka yo naenda kulunako katugeze lwali lwa Sunday simayo bali lwa Sunday lumasa bango bani walite wabiranga lunako nti lwa Sunday kubanga yalinga bwora bakampu obanga nga ababunda bunda go babera te babera na lunako kubanga mwali musurawo wali tokirizwa kudaye wamwe wali tokiriza kora chi kwali kuberawo kati buli sawa musanvu kwali kubera kuchachi kati nga muina mwaba kulembeze ababasabisa Kibwetere yajanga wansi ni wayiro wamulaba ko iyi mirundi gi kiringa bwo gama nti I did omurabye ko kati atenga twogera Kibwetere twayugeranga naye gwe mwenyini nyinyi ididi gwe nina wamulaba ko ngo mu namulaba ko nantuza ne twogera kubanganze nali mu kulistayo kati ngeringa tuli mu yusi zineza bya yusi kati ngatumanya okuyimba okusanyusa kola chi kati mu kugenderi atebonga bayinama teka gabwa ate nali mujya kujya kunyagara nyo kuyimba kola chi kati ngabwe barabanga ngamba sumane bagajya gutukutwalire chi Kibwetere yogere naye kati nzebwe natuka yobye na mugamba ate ngate tukwatagana ololi mu myaka emeka nali mu myaka oru mustinga 13 awo kujyo lyatandikirawo Fujo jyo nakura nalyo banga nakura ndi mujagu jagu ngasagara kubera mu kifo kye mabega cyocora baneka tinze mukulembeze yesebo kati wa musisinka nanga muogera na ibigambo ki era tusigire kifana Kibwetere abantu amuliyo buulizi naba uri yakwete cyari wo yali afana nati Kibwetere ye musajja yali muwombefu ye musajja yayogeranga nawe nogena ngo kiriza ye musajja yakubuliranga nogena ngo matide birabe narabiyogambi byanjabu yakutukirako buterevu nga bikutukirako mu ango ki kati ango yeche yayagaranga tukole yayagaranga tubere mu kusinza urusi ngate mwogera kati cyasingo kunzi jayo kwali butogera atenganze ndi tokative nga ubera mu cyaki teri kwogera okumara umwezi murama nga muri mu rusirika mukoze sasayini aho nawe yes nga mukoze sasayini teri kwogera teri kukola ki kati bwe twagenda okukizura ne tusanga yali asara ko communication mu communicating musobola kuwangana amagezi nga mukoze sasayini mukoze sasayini nga nga domandes nga kasiru
Ngoro kino agamba kiri all about what? Murusirika basomesanga nti orusirika oro boyogera ne Katonda tukolera mu nsobi kubanga tukole nsobi omukorooza omukola no mukogera kati gwe batoyogera ati nsobo no zikora di tuli batukuvu tunazidwa tuweombeka tuogera ne Katonda kati ye yayogeranga ne bikira Maria nalabika najja namu obubaka nabo tuletera kati fa abagoberezi kiringa Yesu bwe yatukanga ku rusozi Sinai nayogera bamusabwe yagenda kufuna ibiragiro 10 kati abayigirizwa ne basigala wano wansi yenga ali ku rusozi kati nono yaberanga nga Musa yaberanga nga Yesu tumulinda tarabika mwe yajanga mukyake ndurunga zivuga olonga jya yambadatia yale ajya yambadde burungi masiutige yakubanga masiutige nga yewombeka kati babyarugawe batusabisanga bakere dunia mwerinde kati nze kuye kutoroka nengenda kayate kugenda waka nga tata mutya tata ye jali ne kati jali tanafa tatao ye jali ye yabigana kati nga batorose kugende wa mama kati ate nayo bikusobedde kuye kuduka nengende kabale koro kugenda ku street kid watandika kubera kokuu aha natandika kubera kokuu no sula ku street kabali nga embera ekuyinze mu church nyinze abantu jibasizo kwatengo bole abaganti wali obudam aha kati yao kati waliyo ekirwadde kyasinze okutuduka ekyo buwere kwetakula kati waberanga amazige tugira mu okunaba kati obandoza wajanga mu abayino bwo buwere ne butulya ato mukweta kuloko no sango no yeta kulolieta kulolieta kuladomu yona yabana nga yeta kulanga buwere kati ne kitu tisaba mune tusara okora ki okuduka nenga okufuluma okuduka ogenda abweru tewali nga wose kyulite yona tebabera nga wose kyulite ya manyi omuntu atambula omuntu atambula nga bwayagara naye tebakukiriza gwe bakusanga abakulembeze bagamba golaga wabiki kwa ya ine bikajwa ine nanasi ayino rusuku baiza we takali nene lye yalina kubanga yaguranga batuze ngebebe nabenda bani abalima mfabe kenyine abantu babera omwa abalima muri nga ngabwora ba prison like a prisoner mulima mereje mugenda okulya kubanga Yesu tanamu abubaka bwanagira kubanga twamanya yatugamba nga mwaka gwa 12 nsegenda kukola ki egenda kugwao webubaka yomwali muri betwali tulindirira jukira buryo mu yakirohoza nti mwaka gwa 12 ensi yo negenda kola ki kati na wandika na katabo ngo there is a new us and a new generation there is no 2001 okujja ko ngabo bajja kuba abali mu nsi mpya ensubize boka abali mu 10 commandments of God kati gwe wamu uzanga nyo mumuuza na ye jukira watundanga bulicho inacho na okugenda ye nyumba ngo yibiki nga ngo izo yamba dezino nga zinezo bukubo biki biki bagama zirimu namba rukaga nkaga na mukaga kate namba rukaga nkaga mu mukaga iyo nga tajagala kati bayino kutwe ngo ye ziri prain kati ezizamwe uzireta nibaziteka aho tibagenda kuzocha bazikora mu like ngendi bota nibazitundo sanga rwo yamba de nga ruli mu katale chihi nga batunda cyoyogero kakasa gumani yali ne myaka 13 naliyo Olugoyero lo nyinyi ngulusanga mukatale. Ngulusanga mukatale. Kubanga ruli mwe namba rukaga nkaga na mukaga. Musaje oli ali mugezi nyo. Na eche tu blaming a government. Kiri ya chintu chimu. Okugenda mu dine wasoka nga kufuna identity card. Eva mu LC. Kuchalo. Tinyeze nyingi de mtu. Nyingi de. E dine yali registered mu NGO. Butu ina certificate ze bawanga Kibwetere. Omutoso akuma certificate ngatoso se kunekenenya. Kibwetere yata abantu banji nga nokwokya abantu tekunaberawo abantu basanganga mu binya bwe wamubuzanga naye watugamba kino ne kiri nga arabo genda kubera mu amagezi nga bakugamba jangu tugende orabe ki omukuru Joseph Kibwetere jukira te yarabikanga okumulaba obanga arabye Katonda kati omweze mera nga bwotukayo nga basimaye kinya bateka akakeka batekawo entebe bwotukayo nga otula kumukeka ngogwa mukinya ngabongereza ko nyundo obasidi gwe nobula kati nga bakugamba mwabali abasigaddewo gundi okukiriza ka ididi kankoseri nya lyange ididi okukiriza kwe kwa mututte ku bukuru kati ya kulira branch ye ntungamu todda mukulabika nti oli muwereza kati gwe yogera ne Katonda owazi
nsaba tutambule mpola mpola abawuliza basimba bategeere tuli mu myaka 2 mugumu bino byaliwo myaka 2 mugumu emabega mu gwanga lya Uganda kino kyo tugamba walabako ku mukwano gwo eyabula like that sio musiba 2 siba 3 baona banji babulanga nokwokyebwa tekunaberawo ne babula era good chance waliwo n'amawulire agafuruma nga 19 omwezi gwa 7 mwaka gwa 2002 era ngalina bobanga ogagaranja gakulaga negagama nga ngagagamba emirambo gye bazula ewaka tali babe bunyaruguru jali rukaga emirambo gye bazula wanebuziga ja Kampala emirambo gye bazula wanentebe emirambo gye bazula Kanungu naye wali emebinya be yasulanga muneka tubichaliyo ebinye ebyo bichaliyo kubaga jali biwanvu neka tiwebiri however taka waliwo musaji yali twaranti yali gula naye nga bichaliwo tibana biziba kubaga jali biwanvu so waliwo ebyo tugambe byasulibwanga mu abantu bichaliwo bichaliwo kusanze katwe otwala banga chogenda kika Ebanga liba gwanvu kubanga sina yo taka sina yo chi mnao like nchali nga street kid kubanga sina funa buyambi bonna so ngenda yo naye tokirizibwa chetuninya government twasaba government ne tijuani kera ne tura ne prime minister wa kana rugunda ne basindika Moses ali ne tugenda yo nga 15 ogwo kutano ogwo musanvu 2016 ne tugenda yo General Moses Ali JJ Odongo Esther ambayo minister wa president baryo munsi ne tusaba government twagara ekijukizo memorial site nga tuzina access esobola kugenda yo kusaba buli mnako nga 17 gwo kusatu nga twagala ettaka eryo libere mikono gya government bazimbe ekijukizo kiyambe nyingiza esobola kuyamba district yaffe nga bwola babuli sato gwo mukaga bagende na mugongo kulamaga at least naffe buli 17 ababa basobodde tugende ki awo naye seboneka ati government ya sirika omugaga yalima ya majani tukirizwa kugenda kulaba entana gye baziika mama wo batatawo kubanga jukira bakwata abantu bali nga 10 nga 12 mu runana abafa ne baba zinga mu kinya kimu amamba baziya kulira omukoro ne baziika nga bwola bobemwa kati ekyo kye singo okutuluma however compensation bwebe ganye obuyambwe babuganye lwaki tebatukiriza ne tufuna access esobola kugenda kulaba entana gye baziika mwa bazadde baffe bwazi ngenda kubuuza ekibuuzo ne kinza okubate ngobole akikuleetera okwejjusa oba okugamba nti Katonda ali nange wawona otya nga wagenda nga yuno vaayo zaali mputu zezaakuwonya mputu zezamponya kubanga nze wali tosobola kunsirise wiiki tosobola era ne kati ndowooza ne government obe nanzita sisobola kusirika nja kwogera mpaka kubanga nga sifunye bwenkanya nkyayogera kyokyola ba kuma TV mbeera yo nabe akazi gwe Bashiru ku NBS ku NTV mbeera yo lwaki njagala bwenkanya sisobola kusirika nga kintu kyenjagala sinakola ki sinakifuna kati bwe mba nkulembera abantu 592 district 16 nsirike ntya kati ne walinga nkyali muto nali sisobola kusirika nga nyina okwogera ebiruma youth brigade gye nali nkola tatu gita youth brigade nga gye nkulira kati gwe wayogeranga nnyo ng'olaba bagara kutokyalinga biki biki ne ngamba ono sifunira obuzibu ndoza malika yali Katonda yali asindika daba malika ne banyamba kwe kubula wano madenja gasokotuzeyo ko Katonda mu kinyawali Echinye ya chali chasimira mu ofisi ya Kibwetere yenyini oba mu ofisi ya Kibwetere yatulanga ngawano mboja bwe batakutisanga butwa yaddala eyi bakuja wajanga bakuwo mugati mugati guliko butwa to kimanyi oliya omara kulya bakugalira soko sabe ibyo nga bigwa basubira mu kinya oba nogwayo bugwina katebe abaka sibiye ko mugwane kakomawo gwe nogenda wansi oruusi nga laba nti bakusanze otoroka ojja kwogera ebyama nga bakukubirayo buyundo yalina bakanyama bali awo nga be yali akozesa eri yafuuka yamara nefuuka business nga ndowooza mu 98 99 mu 12 awo nga yakatandika jukira babookya mu gwakusatu nga araba obuyundo tebujja kubamalawo nga bangi jukira abanyarwanda nabo baleetanga bangi tukaba abana Uganda n'abanyarwanda bangi kati mu Uganda abantu abasinga okufa bava mitoma bushenyi
Bunyaruguru ne 44 era bano bava 44 wonsongerako ekibiina kyokulira ekikulira abantu abali mu kyaki nga basabiramu ne bawona buwonyi oba ekikulirwa abamulekwa ekikulirwa abamulekwa kati bamulekwa okufuuka mulekwa oyina okubanga wafiirwa kati bano kati bano nabo bafiirwa bazadde baabwe kati bavanga 40 bali abavanga mitoma bali abavanga bushenyi bunyarugure wabakatali babo mbarara abakorombano ga wali ogroup nyingi ngabwe government kulembera district 16 ne kasese bwazi waduka novayo okakaso tiensinti mama oya filo kati bwemanga namuleka yo kuva nga 17 go kusatisifu nanga ko munta ngamba ti mama onamura bye ku street ate mirambo jabera wali abo bo chasubira ti mama oya genda wa aliranda nanada Ampuliriza tuli wakati mukunonya olukulolo naona we rubadde myaka 2 mugumu buchanga enchukwe egwa mu banna kalungu banna ba kanungu mu bitundu ebiye wansi mu Uganda mu Gwanga la Uganda abantu otugaye bafa bameka bali nga mu 12 mu rusanvu tulaba rusanvu bwawandika basinga mbahu anti bawandika kusinzira ibitabo gye basangaho ndoza bye bayirabira mu office nyamuya inanga akatabo baba watukanga ne bakuregisteringa ngo yingide ngabwo ara bantu genda wa prime minister ina kitabo cyo wandika mu genda mu parliament ina kitabo cyo wandika mu ate bitabo binje babitwara kati kintu ce bagwa kwa bana mawurire be bantu be bakora ki be bawandika naye abantu bari banjigwe bara district 16 ate nga totadde ko Rwanda region uroza bari bameka bali banji nga ogasiye ko bano basanga mu binya ibyo tugambye yegemba gambye wane buziga chaliyo wane ntebe chaliyo ubunyaruguru otovara katoroza abantu bali bameka bali banji saba nkudire soke malo kufuna ko kubamu kubano sebo nkwaniriza ko liku radio simaleje ulideko nanje ulideko njagala yongeze ko koku takuroza yes amanya abantu tatu musime Godfrey nze mba Fort Portal. Emyaka 2 mugumu. Kutuga mage na kuzo mwezi 17 mwezi ogwo kusatu 12. Ojukira ki? Njukira oru nakoro na kuzo mwezi 17 ogwo 12. Abazadde bange muzeyi ne sister ne brother be bagendeyo. Bagendeyo Kanungu ne bafuira ne babokerayo. Naye nze bisere ebyo. Ndako ngenda kikubuzanga wembuzi z'omukulu. Okakasoti ensinti ndala kitufu bafiirayo. Bafiire kubanga bagenda. Yalagenda nanyi yenyine nali ngenda. Naye taata omuto nampita ngende nkamente Ate muzeyi agenda kututwara twali baana bana. Fena tugenda naye. Ate maama ye yagaana. Yala yomba naye buli dakiika naga masigenda yo. Ate kuva owaffe Fort Portal. Transport zali sente nyingi. Natunde ente, natunde ebintu ebiseera ebyo bali bamugambye ngu bagenda mu nsi empya. Bagenda mu ggulu. Kati muzeyi natunda itaka, natunda ente, kati nibatakwatagana ne mama, nibatandika okuyomba sente zitwara wa church zibateka mu sente manye gurubi tinibayomba, kati nibabera obutakwatagana. Ati ningenda kusaidi ye mama, kati muzeyi nakiriziganya ne sister, ne brother, ne muzeyi, abo nibatambula nibagenda, tibakomawo. Haise urunaku lenyini kumi na musamuru bafiramu. 18 amahuri ni gasasana kandi ze kenyina yalinya ntukwata transport ntugenda yo kurabe kiriko okuba wabera waliyo bera paka kuchacha uchali bali batwala usendeme si ha bisere bisimanye na transport bali tujja kuba mutwaro gumubiri ze batujja ko kubanga twagenda abantu banje bali be kunganyiza bali bafirwa abantu football hali abantu banje kasunga nyanja ochi mukolo lunako chali chitia miranga oba abantu bonona bali be 10 wa munti ono nanga agenze oba mwali mu sudako abantu bali abarabali bazirise buzirise ngora abantu bazirise bali banje na otosubona kutukora bemeramba ngesiri de bali te kimoto kandi kandi ko kusika yemeramba no raba tosubona nakutegera ngo ono ye muzaye muzade wange oba sister tosubona kutegera muntu niba kugobana ngo nabasirikale ngo bali oba kugoba bugobe kati nimuzirika nimugende nimuzirika kubanga urabuye kintu kikoze iki ikiri wawo nimuzirika buzirika nimutandika kukabira yabarani bagwira abarani bagwira kale mbere yawo umukaba sirikale ngakavuyo kali yawo ntubera aho runakurumwe na kubiri
Katani bagamba polisi abarara badeyi batandika kutugoba injale tandi sukuruma abantu. Nga nawo uri omu kubo. Indi omu kwabo. Katani bazara mu nibatukunganya busente abarara bagamba tudeyi injale genda kututiraho. Nibalete imoto kandi basime kinya kinene. Ngo laba. Ndaba. Nibasime kinya nebigureda bino. Nibatandika kuyolemera mba nibakasuka yobukasuka yo nibakasuka yobukasuka yo. Buri bakasuka bukasuka to cyategera kike kiriho totegera muntu ngo mumanye umutegero tuntu yegundi yegundi nibateka yintu babika kwetaka uyo muntu daye wafuntu daye uyo muntu daye wafutani ko kabire yo nikigwa wechito kuvora tere kubanga ukakasiza dara kubanga abantu bagenda umanyigi bari bagenda tubakomanga ona rero ati babazika ngatubaraba naye kizwali to sobora kutegero tuntu muntu wange uno muntu wange so okakasanti ya firam yafira onkaka sizadar sister ni brother ni muzeyi bafira yo batugame ne wali omu kwa babali bagenda nze tagenda muzeyi aragenda kututwara ngo tugende yo ku church katinze kati okukayana kwa mama ne muzeyi bakayanire ibintu yara tunze taka nende ngo bagitwazi twari risente kati muzeyi na bazitwara zikwa samu onu Joseph Kibwetere agamba tugenda mu nsempya kati buli omu ngatunda ebibye byonna agenda bwe yali bakuragira kutunda ettaka obaki woyina sente zoyina otunda kati muzeyi yali n'ettaka n'alitunda kati n'atakwatagana na mama batandika okuyomba n'agamba ettaka olitunze ente ozitunze biki sente ozitwara biki biki ntibagize bitakwatagana n'agamba sigenda kati nibayomba kati nze ningenda kusaidi ye mama naye nimpulira oburumi ente nali nze agara nnyo ente nimpulira ente bazitunze batunze ente mbade nzika mama kati nimpulira oburumi kati muzeyi kati ninkora ki aba tuzali nte nyi twali nte nka 10 yali 10 hali mu bwana kati yale ka yenteze birize za sigarao kati ni ntandi ko kurumiza bwa ni mpulire mirembe mbuze kati ningenda kusaidi ya mama kati ninziruka ningenda kuraba anko wange kumunyonyora ati muzeye ntazi tunze mugambe asobora kujya oba tuzirize ko sente tugure mu ntenda nali ncari yeyo nisanga ngatambude mu be kunganyiza na barabagenda ku chachi niko jyao anko wange muto tato muto ye nari ngenze kumugamba ajya koleki agambe muze yonu at least tatugurira yente sente zona tazitwali yatunze ente zowera nka mwenda ningamba atuwe yente sente at least tugure mwente ndara zona tazitwara ah kati yawo nagenda ko muni sanga be kunganyiza sister ne brazo murara bagenze nayo bagenze kuyo kunganyira bari ba bategese be kunganya bari nyirawo bagende ku church ninsanga ngo bamaze kugera ne tata yagenda kujyanga bagenze dabari bahati ne tusirika ntubivako musigarawo baka gwene mama ne mama yasigarawo wali nenga asigara ira ye chechwa chwana yomba ye ayomba twasigara mu kuyomba kati bagenda mu runako ruhenkera ngo babokeza ntubera mu rumwe bakati nize no ya transport ne tato yo muto twagenda Kanungu kuraba chechiri ko kakasa kuraba biro batwagenda nabarara bali banje twagenda nabantu banje bibitunde byo ekasunga nyanja kibito abo mu rwimi webe tanga miranga giriya miranga abantu bayi bakunga bari mu kukubye miranga raba ngo buryo nabara bazirikanga ne bas baziri nyanga ngo raba imoto ko bazi nyanga embera siyero ko kubanga buryo mu yale amanye kintu kibaho no genda kukakasa kwa kuraba kike kiri kwaho twatuka ye erantu bisange ebe byen kunyonyo demo sanga wasabira yoko gwe yale ndo anze sasabira yo sasa ne dini jo sabira be mu kristayo irajukiririza na rero nari nchali mprotestanti okay ampuliriza nina na guarantee nina abantu banji be ninabo mu group eno betwagala kwate atogeziganya muko nabo naku miyaka 2 mugumu bucha ene kintu kibawo mu gwanga lya Uganda ekirubirirwa kyabwe mu kasera kantu jya kitegera ne wakubadde nga mu kasera kantu kyagala kwate nga tumanya kicha jukira kunakoze mwezi nga 15 omwezi ogwo kusatu omwaka gwa 12 eriye singe kuuliriza era abatuuliriza kye kimu ekyo kufiirwa abantu bafe abafiire ye Kanungu ano rwa rero tucyari kumuramwa era tucyari kucintu kye kimu ekyo abantu bafa bafa nze amanya karuhanga pade abarara kucyaro bamanyine rugarama kubanga banzara kucyaro nyamirama Kigarama je bampita rugarama kakati mukwano twafuna obuzibu bo musaje uyo yatukuba ku mutwe ngatucyari bana bato nata abantu bafe ne government ne tatuyamba
kati myaka jiwe za abiri mugumu turajana na ye kuyambibwa kwatura njagala otuzeyo otukubire era no tsigire ne kifananyi akakwate kano wechikukwatira ko ngagu nze wechinkwatira ko kucharo cha fetwali tuvude yabantu basatu igwe nawe kati twali tuvude yonze ne nono IDD ono no muchara wange Wali wa wasaddamu kasira ako naye nali nalemerwa kusoma kati nganze ndi mu vubuka mufumbo mu myaka mikete nali wa myaka 17 na wasad nga mufunye nga tuinawo naka mu kasenta tuinamu naka druka nga ngeze za ko ntetenkanya naye umusaje oyo bwe yaja natandika kutugamba nti nense genda kugwawo natubuzabuza netumwegata ko inako wa musisi yakusinkana ko gwe yakusanga oba wamusanga mukyanya kati bwe zaweranga bulirwa guro nga inengero jatu jakora like ngo rukungana mu tawuni ayina na team y'abantu abayimba nga mugenda yo ni mumuhuliriza kupanga bali amahulire gasasanye mbuno ense genda kugwaho ate amahulire ago yagayina nga fe tumanyi kulinya ntube wafe enyamira meyo nga tugenda ni tubuliriza kati bwe byakusanyusanga ngo mwegatako katera fe twamwegatako nze nagenda ni IDD nitwega nitumwegatako no muchara naye namwegatako ne muganda wange naye namara na joruvanyi mayete yasobora kusimatuka ye yafirayo so njagala unzizeyo engeri joyegatta ate ne tu mukasira kano nga nkulabako ate oli ye nafirayo kakati kakati obuzibu bwe bwagira obo fetwali bakuli basomi mu modini ya fya Church of Uganda nenga tuli kutimu yaba yusi nga tumanyi kukulembera abavubuka mu kanisa kakati bwe yali 1999 katao December nga natera okutuuka amateeka nigacuka nateeka ko amakakali nga yagara bobo oli mugoberezi we obeerereyo ddala ku kyakyo obutavaayo ate bomara bwe yakyusa amateeka n'okwogera n'akujyako nga tosobora kwogera na muntu yena murara atali mu kanisa ate no mu kanisa bwe yamara n'atandika okugamba nti temukora nkungana babasange nga mwogera muhembi kugamba bwe gacuka neturabanga munaye tetujya kubisobora twali fena nebwe twatuka bacara nga babaura babateka wabwe abasajja abakuru wabwe abavubuka nga nafe tubera mu kitundu kye kimu kati njaga lonte metemere mu category zize zenjawulo kikike bakolanga omirimu gye walabanga ogikola omukyala bakolanga mirimu ki abasajja abavubuka bakolanga mirimu ki abakadde bakolanga mirimu ki n'abaana bakolanga mirimu ki eyo ni mirere Kanungu obegeta kirere Kanungu yalinga gardeni yali gardeni nga balima gana mayuni kugamba balimiramo ebyokudya n'ebimuli nga patemu basimbamo ebimuli bino bye banogamu ni batwara na mucyaci kati nga fiti twaberangawo ndi kutura butuzo kutura kwaberangawo na kuwuliriza ekigambo nenge bisere bisinga kwali kukora kati gwa kolanga muri mukina dala n'abantu be waberanga na babavuruka banu afe twaberangawo nga tulima irumondi mayuni kusawa kuraba nte kitundu kinyirira kati bwe gwali nga mu mwezi gwa okuva mu gwa mwenda kati bwe yateeka ka amateeka ago agagamba nti tacayagara abantu bave ku kyaki bagende eye wabwe bakomewo tacayagara bano mikwano gye giveyo gibarabe niturabanga kijya kufuuka ekirara yari wagalawo dedduka nga kaduka munange bwe namara okuraba ekintu ngo musajja agamba Simoni Petero yaleka eryato eryebeyi n'erya sente nyingi eryali ku nyanja n'alivaako nga ffe turabe ry'edduka tebikyatuyambaza kaduka na katunda n'enzijayo sente
zona sende nazinyaga nibazitwara sende zino bazikwatanga bati olaba ngo kutuka mu gate boti nga bakayinira aganti leta oba wazeweranga yongo usi andi gwe waro ino mutima omurunjo ogu ogugoberera kati nga bakubuza byona byolina ati bomara kubyogera bwe kisoboka ngo bireta bwe kisoboka ngo gendo bitunda ngo wayo sende ati enkaru kanze cyangwa cyake narabanga cyari cyangu munayende mo kusiga sende ngabazirwanira zinemese guru ngakaduka tukatunda ngatuleta sende tuziwayo nebe twarabanga wayingide wembera yo butogera ubutafuna communication na muntu yena asiga demabega ati naturanganyo ne mnona ididi ngaturabe kintu kino kija kuba mu ikirara tugambo why tujira tutamburamu turabe kintu kino ngabo kinakoma inga turumba kabale ati eh kazi ididi bwe yamtuke kabale yena asoro kutetenkanye bya kabale nze nibinema kubanga munanze nari simu siri muyiya nyu mumbere ye kabale anze ninumbe yo mu Rwanda nga nsalinkirize yo za karama kaborogota mu mutara nga mfuko yo mupaka siweyo akaduka yali aine duka nga kagenze kati nagenda okulira omuchara chara wange banyirira afiri deyo baona umbraza wange go bayita chimunyu taramuse kati nga munayete wachari chakora kati wena nazo yali tali mu myaka je jimutemwalira mu camp na ye ye yali mukuru ye brother wango mukuru kati ye bamteka walala okumute myako ntuduke tugende fenna andi ye bwe twamulira mu cho kugenda yarabanga bavude kumurama ye nasigarayo yagamba muti mwagala guru aha ye naturabanga atabavude kucatuleta kati ye yasigarayo okay mwatoroka sawa mmeka okuveyo okuvaho waliye kanungu okuva Kanungu twavayo sawa nga munana ogwekiro kati awo nitwigenda Kanungu wali waguru moro kaziyita wekirawo nga zigenda kabale banga bayisawa biri zo kumacha twali tutuse kabale moro kazi zisura zitambura mari mwina mukaseta akasoli nnyo gwende kabale munaye kati walife twafuka mu bagezi nave bwe twatubuka cyo kwagara kugenda nga nafe tumuyinengero je tuvavamu tugenda rusi nitse na wa mazi nitukomawo na yewe engunde yebwe yajijawo iyo kudamo kurabika mu rubuga Kanungu ati niturabade nga bitunyi bijya kutunyiganyo niturabante cyabisoba mati manga amaze okutereka yo kubusende amukimira abantu nga tukimira yo ko kubantu kati necendya rusemere yajiranga mu bisera ngaboma yo muvuka yo yagaraka rinda azibiki rusi ngafetwa enjara ya turunyeda atawe twayigiro kuyiya yembera mu Kanungu nitandiko kwetitenkanya kandi gwe yabijaho niturabanga munaye tujya kuremererwa tuveyo mwari bantu bagezigezi ngeri gyo cyogira mwari bagezigezi naye okutunya boti mu kibbo mwate kanga sente zalinga sente meka mu kusaba ubu nga buli wola boti zalinga sente nyingi oba walabanga okuwerezayo abamu baletanga n'obukadde busatu butano munana kumi bandi bali bagaga ngasoloreza mukibbo mukutia andi wawangayo cholese biri ye mukusomesa kwe yagamba ebina sitazo mutima gwo okusigara ngo birowoza gendo bijeyo birete kati nodayo oroka chance akukekale karakasoka ati nodayo no bitunda rusi ni abafamire ni bakuremesa ni badamu ni bakutuza ni bako ya mageza marara nodayo buto bobo sobade no bitunda bebigana ngo byesanywa na yabasinga batunda nawo ari yo mukubwo nange nali ni yo mukubwo kugambi akaduka kange ka rugenderamu na katunda nali na muzeyi bo yali bwenavuno mucharo yo muzeyi nankwasi zako katike yankwasi zako ningenda wa muri wali mu center nitupangisa wakayumba nitekamo ibitabo memvurerere bintu bwe bityo tandi ko kutetenkanya katembera wo yatusangira ninkatunda rumu ninge center ninzi wayo ni bazidia yakuzo mu yakabiri mugumu mukasira kan
wajuli ranga jikuvugira mu bwongo okugigera ganye na kuzomweze ya 17 mwezi ogwokusa 22 alada bi omwaka wa 12 kiki ekikugira mu bwongo kiri cyayitirira kubanga situvuga dinafuno umucyaro murara wetulitwe iya neoli ali fast yaliwa asoka mwaka buli bwendozo muntu nota muzika kati juzi twagenda yo turabena bafira twasanga ngembera yayonenekera darani tukabira government ne tusubizo kutuyamba nibigana nituka no gutanga president mukubo ni tubimunyonyora nabanga buliriza namara nagamba kale nja kuba kwasiza komba weyo kumabugu naye munaye nago ni gagana oba yatulimba wajali bitufu ngayaga ali gatwa tetumanyi neka tine myaka jigenze kuva byatsubiza tubera tumutega mukubo nibigana neka tulira ati mukambwe nayi tacayagara naba bamutega mukubo kumugambe bizibuka tujya tusobera bitubuzabuza aba tetumanyi na je turagora batutuse kato kuba basaje abakuru nembera je tulimu imbidara nyenda kudira mu grupo je nina mpuliriza ninamwo mukyala bana batunyimiriza ekyali mu kampu ya basaje simanya ate muwe wechali nga kusaidi wechali chitia mbagu wachiingira mwotia mwuzo kuchiingira mwo kwanga manya gangi mpitiwa dija isa nze na jifu nanga story na ye mkusoka na lisi chikiriza na yolo nchi oloku po mwami wanga ine chitongo lechimu chiali ya kula munga bachi itajika baba gaba gaba katitisira chatu kani baba gaba nga bani nakoli la Kanungu ye ya janampa story nchi oluwa lero tusimye kinya ne tuyole emirambo ejayo kibwa naye buli lwenkirowooza nga Yesu siwala amasavu agali wali nagamba nga ye kyeyewunya omusajja oyo yakikola atya okusobola okwokya namungi w'omuntu nga Yesu semu kubanga yavuga bino bigureda era ye bamutwala bebasima nga bayola bwe bati ne bayiwa mu kinya yamale nako satu ngatali yawabula ngate yebaka Yesu siwala kuche yalabyeri nimugati munkola ya fe y'Islamu wotoka nga mumbera ngeyo weti kumakabani weterenga kosobola nokwesabira wosabire ko nebali bemwazise kubanga toma nyoboli yawo naye nga kyamutwalira ebbanga okutereera nze yali akigusa busante kisoboka muntu kutuuza abantu kubalimbalimba gwenkani dawo omwami wange yampo bukakafu go wachitegeero janti bali babalimba nakitegeera kubanga omuntu ne bakugamba tunde olusuku tunde dukali we maleko bulikoli nawo olinda olunaku luli olwokufa okwo kuba kulimba kubanga tewali wamanyiru na kuki enkomerero lwerituuka naye nabateka ko neko muntu omwaka gwe 12 tewali wagenda gula bako mutula anti kiba kya bulimba eranze wali victim wabula omwami wo ye yawebwa omulimu ogwo nako mabone sente ze basa sulanga atsimya ye yalinga akolera mwezi bakolera kitongole kye kya jika ate jike yirimu ebigundi ebyo ebikola engudo bigureda bichi kati kwolo chance mukwata yomu kubo abali bayina okugenda okuyola emirambo giri nga bagiyiwa mu kinnya kye basimye ye yajja nampa ku story eyo kale abami bano bebi boogerako gyebiri era byaliyo mbaino obulumi kituufu akuliriza njagala okuddayo wa Boaz yomu omusajja animiriza story nangamba nti ye ku myaka 17 yali awasa ate gwe alina emyaka 6 bw'otugambye nakudayo 13 ngo mukwatagana mutya myaka nga mingiko ku gyoli naye ng'atalaga nti gwe yali amutegeerera mingiko naye nali mutegeerera alwansonga nga bwe nkugaye nti nakula ndi mukujukuju era nga ndi mugezi naleta nga point ezi omuntu zasobola okulaba nti kino kituufu kiruma abantu oba kituruma kati kwe kumugamba tutoroke tugende kabale kati nga ne kabale gye tulaga tuwulirayo buwulize tumanyiye tutinayo wakikate tuinayo wa Ruganda kati nga kwe kumugamba tutoroke yanzikirizanga munyo nga so mugwe na torosa twatoroka abantu bana so yanzikiririzanga mu munsi wa ngaze nabagambanga okulaba ne kati nkyaba kulembera ate nga bansinga benkulembera banji bansinga emyaka banji bansinga ko noluso okusoma naye nga obuvumu nyinza okubanga ndoza kyemba singako ate nga byembagamba balaba nti kituufu
Njagala mbulira lunaku lwa simatuka okugwa mu kinnya ekyo kyennyini ku lugezigezi lw'otugambyeko n'empaka ziwali. Olugezi okusimatuka okugwa mu kinnya nalabiranga wala omuntu omukulu sitera nnyo okukaayanya bwenda bantu nsinga wabula bwe nvaawo nkuwuliriza n'eŋŋenda kati bwe nvaawo n'enziramu n'enkola miitingi naawe nga toliiwo n'endaba by'obadde oyagala gy'obadde ombuulira ebigendererwa byo n'enfunamu ansa yange kati ansa gye nfuna sijagikuga kubanga mba ninge yalabye mu mutima gwo ky'obadde okola ki ky'obadde olowooza so n'eŋŋamba bano nti mumanyi wano wetuli wakyamu tewawunyanga ekifo tekyawunyanga ekyo kubanga mutugamba enaku z'omwezi 17 gye tulowooza ewaliwo ekizibu ekyo wali waliwo kata akabi akali kabeerangawo kifo tekyawunyanga ko noga nti muno nga muwunya ekivundu bwe baamalanga kutta abantu baabeeranga ne asidi ze bayiwayo kati nga tewasobola kuwunya jukira asidi ama ata ekivundu kati ebyo ne bamala ate ne babijjayo ne babikako nga balina ebintu gye oli yali mugezi yali ateeka ebintu bye nga tosobola kuwulira kintu kiri awo so kokuwona kubanga nobwo yayokya abantu mu bantu abanoonyereza petroli yagigula wano Kampala ku sheru ku Kampala sheru awo yagigula kati Kaseese bantu yagulayo baduumu z'okuteekamu jukira bwe Goliasi Daudi bwe yata Goliasi bamusiigako amafuta kati abakatuliki balina enkola ya kando kukoleeza kando kati gwajanga nga bakuwa amafuta ag'omukisa even ne kati bikyaliwo mu nzikiriza nti we bakusiiga amafuta obeere mutukuvu kumbi amafuta gali petroli ebijirikani ekanisa egyo baje yali mpya nga bagenda okugigulawo bagiyitanga eryato lya Nuwa yafiiramu abantu bagizimba kolulwe bagiyingira ne basabiramu ne bajyokya kubanga bakikola ndowooza nga bakigenderedde lwero olunaku lunyinyi lwe bali balina ogiyingira kati kando gye bakuwanga n'ekibiriiti jukira wano mu ngalo baamaze dda okumeta amafuta weesiize kubanga gaabeerangamu ne duumu ne pafyumu nga tosobola kulya kali akawooka ka petro kubanga kati gwe bagamba nti bikira maliya bwanaka mukume kando za mwezi berenga etabaza nga zaaka kati gwe bakoleeza emanju kyetwagala gavumenti enoonyereze ani yateekamu ekinyolo ekyali ekyebweru okusibiramu jukira edirisa zo baali bazikumyemu dda emisimaali jukira Nuwa Nuwa eryato lye omwejemule bwe gwajja omwejemule simanyi mu Luganda kiki amataba bwe gajja Nuwa nga abantu bakuba enduru tugulireyo yagaana kati nga bano ne Loti mu Bibuli bwe yagamba omukazi ntotunula mabega ogulwa omuliro gwabookya omukazi n'atunula mabega ne gumwokya kati nezire edirisa bagamba abatabadde mu Ten Commandments of God tebalina okutubingira mbalina ebibi kati ne bazikuma ki emisimaali naye ng'oluggi lwalina ekinyolo ky'ebweru kati twebuuza ani yayeteekamu ekinyolo kubanga waaliwo omukazi eyali mu bikajjo ng'ayonsa mwana nga bwomanyi nti omwana akaaba kati yali mu bikajjo ayonsa mwana kati kwe kulaba twamulabako ku mawulire nawo ne twogera naye nga twakatuuka n'agamba nti waliwo eyataddemu ekinyolo kati naye yajja ngadduka agamba bamulese genda mugula ayagala kuyingira kati ono yataddemu dda ekinyolo kati omuliro guli muli ekika nga tekikkiriza okutuukawo twamusanga akaaba n'omwana nti abalala bagenze mugulire bamulese kati twebuuza eyateekamu ekinyolo yaani naye twagenda okunoonyereza ne tumuzuula twamuzuula nga muli ttiimu nga mwabanoonyereza ba gavumenti nga mwakikola mutya kati ku myaka 10 na ku myaka 20 gye tumaze tuyina bye tuzudde ffe nga ffe beni nabo wano nga mukozesa tuyina gurupu nene kubanga twakola ekibiina ne tukola sako twasalamu okweyiiya kubanga twamanya nti gavumenti yatusuula twakolamu ekibiina ne tuyokolamu sako tutereka twewola tukola ki so kano kabinja kolabye just wakuba nkubidde nti jangu nkwetaaga nange ne nfunako naye bw'oba ozye nga lunaku lwe tukungaana
tuwira banji nina nuna kule mukungana ne tuino runa gwe tukungana be sharinga bigambo ah ne tushyalinga kati bwo banga uri munaku ugenda kujiva moto no vera mukungu baga mpaka tuino kokola kati bwo tunda chintu nda nyanya gwo tunda chintu nda binyebwa gwo tunda bifuna bitya kati ona kujo iniza atya tugeza ko kwesi tulanga abantu wa the government ya tusula naye twachizula rwachi government ya tusula nga wazula bingi mwazule ya siba ekinyolo mwazule ne government rwachi yabasu tukwatewo oba wakanga tsogituleke atenze ntio kufa atoronze gwe simanyo bono tyago ogenda kubanga olaba wali obano twayingira mu kibina cha nupu kati rwachi twachiyingira tulaba government eno ya tusulawo nafe ne tugamba nti ba bageno abali obatu mwine bakayindo tafire bani bali te basomye neki abafura bamanyi rutaro rwe barwana mu kinana kati nafe tuino rutaro rwafe rwa nupu okununura government eno kubanga nupu yatusubiza bobo ayine yatusubiza okugenda America okutunonyeza obuyambi yatusubiza government gebe chuse okutusasula yatusubiza ngabwola ekintu Museveni mu westana naye ekintu kibera kiva Kanungu ne kigwayo natatuyamba naye bane bududa amataba bwigajyo bamataba yabasingula nabatwaleri ngabalamu fabafirwe bintu nabantu atenga Kibwetere yamutukirira mu kinamu mu cyenda mu mukaga nebogera namutukirira mu makage Kibwetere yasisingana ku president ku president nebogera Kibwetere Joseph Kibwetere biri written nizeje kugamba bijya bwino kati nebogera cyenda mu munana natukirira commissioner wa education kubanga wali wone somero ne IGG nebogera bari bogera kuki ge twazura twasanga Kibwetere nga yabudamyako Museveni ne family ye kanawe ngabava gundi ngabava mu Rwanda ne bayitira Nyarushanje ne bajya ntunga mu kajara awe bavanga bagendera wacitura kati yateka mwe kinyoro yani obwe kiboroti yali musajja bamwita bya ruhanga yamara natwali takeryo fulire ngati wali amwogera ko kwanga ziri heka ngaro 18 eze take ziri yao kwanga batundanga ibintu jyawe ne baleta sente Kibwetere nagula abantu nakugula no semuka nayongera nakugula no yongera kwanga inanteze yajanga mu bantu ngaziri irawo kwanga neza semba yo kadogo yazitunda aliya ukanungwa ina eduka yagisengura katalichi kati ani ente ente zabera ngaho ngabaliwo ba farm manager abatunde ente abatunda abikaje abatunda inanasi kugamba kati nubwo baduka ngakuruna kuru president yali omugenyo mukuru kuruwo kutano ne bapfa kuruwo kusatu kati amamba bazi yali akatuka kamwesiga yajanga kulaba ngapiye wa mama mbabazi test speed boys onto test speed na uroku tano utugambe uroku sa uroku tano rali omukoro wewali omukoro kati rali ngina kuzo mwezi 17 kati tubale na ku make up bili mabega na ku bili mabega ategeza ngina kuzo mwezi 15 anga 19 gwegwali omukoro ku ruku 5 kati nga 10 na 17 ku ruku 3 bakola akasiki kaba tukirivu ngabwe mugama nti akasiki ngabwo abantu bakora patete nabwe yarawo bakora akasiki kati akwa akasiki ne bakora ye mbaga yali nene yaba tukirivu zene banirize president yo mwanjulire buli kimu kati amambabazi nge yali MP we yatenga minister najja kati kamwesiga yali ava makiro we muliro nubwo ufuna kamwesiga yali ava makiro nga ajyo kutereza amambabazi wana atukira nga minister zina ajya yanirize president kati nga 17 kati 19 teruna tuka banirize president kati amambabazi yajyanga 10 yali ina kujanga 10 yaina kujanga 17 kuruwo waliwo okwokya okwokya kwenyine kati ngatana tuka pia ino kusoko kutuka okulaba entege kerietia kumukoro unajanga meka nga 17 wenyini na mama mbazi baino sorry nga 15 kumukoro 16 nga kumukoro akasiki kati akasiki nga kawede awo nga banirizawe bintu kubanga nabantu gwe bajja twasangawo ebikuleti ja soda bikibembe ibintu byali ride mungu mukoro gwali munene yes. Kati awo gwe bamara kugenda bagenda okusaba
koro 17 vujukira mu president ajya 19 ku ruko 5 runo rwa kusatu kati kamwesi ga ava machiro ku kerezia akirira wansi jukira bavuzimba ku vale mu ruwonko iwe wale famu biki biki nga site yali nungi nyo kati yao ne bayingira Kibwetere yali agenda abagenda abantu 17 wagenda Kibwetere keredonia mwerinde urusula bya rugaba katali babo waliwo nakana akato akaberanga ka urusura umunyarwanda yasombanga abanyarwanda ngabaleta yali mwana muto yali mwana muto ne bagenda mudabo kabiri yaba convincinganga aha yabagenda mudabo kabiri ne bayitisha shane bagenda mukongoje bali nyira kati bale kanga bagambye waliwo musajja gwe twasanga murambe gwe nga mulamu tegwokebwa nga balina bali baba Isiraeli abajanga okuchachi even muwara wa Kibwetere omu yafumbirwa musajja mu Isiraeli bayine duka kabali ku Highland eduke yo litunda crafts ebyemikono kati muwara oyo Kibwetere yagendanga bagendanga Isiraeli nga abazungu abwe bajja kati nga tulowooza double cabin ya RDC owe Kanungu bamwetaga mutazimba amoti ebiserege yabatwara ishasha bulowooza ah tukimanyi kubanga ebyapa byamataka ago byasigara ku police naye ndoza RDC ali tachimanyi to nakoze mpango wo kuocha ngabawe mutuka uri ali muntu ngabwora bakakande okay office yaliko saidiko yote yakwatibwa aku yalimwe byapa yalimwe ebintu binabye na office yalimo omukuru Kibwetere japa yabireka nga abitute ku police ye kanu yini yafuna no budo bitwara yes nabitekawo era jamara yakabanga katche twebuza ono musaje ya beno ni bya ruhanga gamanti yagule taka ebyapa java bitya ku police bigendo wono okay katono nyi olunaku luno twadi tunalo maliliza olwali olumugenyi amama bazi ya yano kujam ya stopping atia nga maze ulira anti boche aha kati kamwesi gaki ava machiro akirira ya ulira bomo kubanga neiba wa feb kucharo yalinga yatugamba ati ndinge ya ulira bomo agenda kutuka nga abantu bakoze echi basiride kati nakubira mukama we namugambe enchu kwekoze echi egudde so sintulowoza nti singa government chetunenya government chiye chintechi chimu tuina police protect and save yakora chi tuina smi tuina ebitongole ya maje tuina nebirara bonga government bayakora chi kale kibadde wa accidental bafude oruvanyuma ruwo kufa amamba bazi yayimira kazendaro na gamba bagenda koro kunonyereza yamara najja ajako ro nyinyi yajja natukawo era nokuzika yaleta ziguleda era na buli kimwe yakikola nagamba agenda kuyamba ko bamulekwa abasigadde nokunonya ikintu kigenze kicyane report bajya kugikora yeneke yihurawe kati twebuza amamba bazi kuvoro lyagenda bitya kati amamba bazi simunenya luwaki yaina mutwara president yasindika kakachiko akali kakulemerwa omuramuzi Augustine Kania akali kali mu chancellor wa Makerere akali mu kali mu chancellor wa Nkozi University akali mu chancellor akali mu akulira baroya ndozirehe akali mu bali banji nga abamanyi n'abasindika nga 25 March bagende Kanungu banonyereze umuliro gwavude ku kiki kicya ekyabaddewo ne bakora report ne bagireta ne kate terabikanga ekitegeeza nti yabatu mukora report yajifuna najitereka ekyo kimu report eyakorwa na mugwanya Bena yali akulira kachiku ka defense internal affairs 2013 bwe twagenda yo nabo a report eyo eyana mugwanya Bena nakachiko ke bajikora ne bagiteka mu parliament ne jidibetinga ko ne bakora resolution ne bamala ne babisindika mu kachiko aka kulembwa prime minister honorable akana rugonda ne bakiriziganya ngatebete miemu wa de opposition wa de movement ne bagama ntabanta abo batufu bayino kulirirwa oba kufuna obuyambi nagamba mwe bakirekwa nekati tewali kikolerwa 2015 tutega mu 7 tumufuna ani imwe fe group yo group yange twanonya mwabantu 20 ne tugamba ti mu 7 oyo mulaba
ahita wansi agenda kwe wansi baizo yali 210 210 215 215 mugo 11 ngava kwe wandisa twamusalirako wanena kawa kubitarawe twamusalirako nitugwanagana n'abasajja benga tulowoza nti bajja kutamwa abantu ngabana kwanga bwe chika moto kaza president bakutta magendo okugwanga mukimenti mugenda bajja kwa bajja kufa mu bameka zena barara batuse dobozi ya feche tuba de tulwanirira mwe yes echeno chali chikali chingeze chama kwega mwagenda mukoze nebiramu yes twagenda nga tukoze biramu nga tugamba bwe tuba nga mfudde nyina obwana bwange busatu gundi ne gundi bwana nabanga muwonye ne groupu mwino okurabirira bwana bwange bukoleki yes kati kati twagara groupu yonefe tuino kunonya mwaba nafa naba nasigara kugayi twakore kibina kati olonga bana banafa mu batisepese mukyale bakulembede bali wakati basenyo bakulembede era nale omukwabo kubanga amwe rwingi leader wao nawe yes. Waliwe wadde yofe of course ne kati bintu byenjogera cyangwa kunonya ne banzita icho siba ncho wali omu kwa babasatu bali betesete so kufanga mulungu na inga afirira banange banatujukira na mugonga bafira yo kabaka beyata baba jukira ngasato gwo mukaga abafanga 10 na musamu gwo kusatu bamanyikirwa munsi yona nti bafa FBI yatuko kujja na maulire ngali na ganku 200 gabajja kati navuge tunafanga majega mu 7 gatuse banaga mante oyo yale arwanirira ki abantu abasigala good chance tebatuta nawe cyo mukimusimira government ya Museveni cyari kitya ah byari nkumi na migere na kwe kwata na kwe nyiga ngamulwana gana bese eh na SFC moto katizigenda twagara president era good chance ko rwe moto kane tuzizi stoppinga ni tugera na yegwe gware murundo gusoko kogera ni Museveni omurundo gwo kubiri bose nkumi ku nkumi ozanya naba kiganga twasazewo gwo kice cyo gamba kubanga te otyango muntu ali ku street atayina cyafirwe mabega orina ate mfirwa ki nyina taka nyina kizimbe nyina poroti nyina ante nyenda kufirwa ki ngabwe nakura nga sina bazadde nabana bange basobora kura nga tebayina ki gwe omuntu ali munsi ngo maze kumuteka munsi cyo cyora wa government gamba tosa kumutanga mwana wo aba wakatonda akula kateje twakora nga tubikoze nga dame tufe bano bakubajja kula kati ogwegwaro mundo gusoka kati president naragira RDC we Kanungu nga mukago go kubiri 2016 aja kusoka kutura nafe mu Kanungu huru tugenda kutuka yo baryo munsi natugamba president tayina budde iya aja kumugamba choka tubade naye bari muri yo ruwanagana amaze kwekubade baba wa appointment aha yo kutusinga nere ncukwe we yagwa ngatana tuka kurale kati nga tano ogwo kubiri tukora ki tutukayo tumara kutukayo batugamba nti tewali kumulaba naye naina kosta mwenda z'abantu mwenda twali abantu 2016 ngolo mugenze ne kigererwa ki kufuna mabugo kwa president esonga zigenda kugwa nga musubira kuteka yeri president okutuwa mu oba miliyoni oba 10 tugura kaporoti twezimbe buli omwazimba kayumba buli omu oba kugamba nti mbatade wanonga kampu mbakunganyiza wanonga bwa lete mpunji naziteekaawo cyana asaronga president tugenda nacyo kubanga twari tetuina kitumusaba nti kintu yari atusaliraho kubanga yari akimanyi Museveni ne buri kimwe akimanyi kubanga Kibwetere bakurira mu family yemu bemanyi ekyo ndoza ogeza ko kigatavuga nyina bwino sebo nyina bwino iyo jo mubuza cyewakanye kakati bwe tumara kutuka yo bamara kutugamba nti temujya kumulaba jukira ngatano president ajanga mukaga kati che twakora meeting ne tusoke bifo jo maso teri kufuna sala era ko ru Museveni te yafuna sala te yafuna ruimba gwa gwanga te yafuna chi twabitabulirawo ngatuwogana basi ziri wabweru ziri wabweru tuwogana ababushenye bali bazi aba 40 abantu ngamo banga agenda kuciwunzikirawo che twari tusubira president bwe twawogana nze bari bansibide mu VIP na roza na negwenda genda kunteka mu komera nene banteka mu tenti banteka mu tenti abone bateka aba police bankumire yo sivayo ayo bose tukane bakuzaho wansi kati good chance kumbi meeting twazi ko zedda bano abaliye mabegane bawogana juke afa basokawo tuli mu maso
ate president ali maso kati abali emabega bwe twagamba bintu bya Kibwetere Kibwetere Kanungu teri atamanye kyagwawo bonna n'abali kulale ne bagamba ekintu kye kimu Museveni naawunga yasitula prime minister namugamba genda bawaka sente bwo batoyina bwo kayise nkayise nsumbushano nsumbushano ekitegeeza amabugo funa bwo kayita nayize nkayise amabugo nga mukaga tetegede muwendo prime minister asituka president agamba chairman no nyanga abantu minister cyo mama mbabazi rugaka na rugunda biri 15 bayise mugo kubiri nga mukaga kati tutambude kuva ku olu munonya aka insumbushano yatufukire insumbushano nekate tujifunanga even ne tudemva kulaba ruka na rugunda lero we kusanga lero we nubwo nkubide kugame ndi meeting era jemba de omuntu gwe tusima ageze zako era gwe ngama nti muzadde ye kadaga kadaga na ona lebo beti ochani bageze zako naye bali mu government etasalawo kati meeting etambudde etya nga kubisiza pa meeting era bakugamba bawandikira president ne basaba okuba wakasenta ako naye nabo tebakafunanga ne tubasaba kopi etano ne tubasaba kopi tugende tunonye bo bawandika ate kopi ngweze bawandikire president bazigaba tabagaba kopi tulyao nkubira nakalema nakalema alibize nkubira kano kano night ye pia wa president alibize kubirani kugamba bona baryao bakisanja terigwe simanyi so esubi jya feriri mu parliament choka ngabakora nani gundi resolution ne bamala kati tumanyi parliament buyinza bwayo bokoma wa era ye kola chi kati ke twasalawo Bob Wine che government twagenda wa Bob Wine natu wa baloya kati baloya bo twafuna company advocate twawabo twabide government omusango tugenda kutambulira oba myaka 10 esubi jya tugwamu so birane nabo inzigiddo basisinka ne myaka 2 mugumu najiseyo basanze ngawe mwali mu 12 nakati we muri era bwe tuchali kubanga tetuina kiryao chetulina sobokulaga nti tulagaba na Uganda nti kino chetusiye ko teri wa denusu chikumi chetwali tufunye mu government kale singa ba bagama nti abafirwa ngabwora babaina kampu za babunda bunda nafe ne batukolera kampu kale ne bateke iyo mbisi oba ne batukora ngago bakora be bududa bududa yagwa kasese waba mataba government evayo ne bayamba na efe government bemanyi te kintu cyagwawo te bayina che bafudeyo oyo ni afuna atya echape echo nani go tugambiyeko ya ruhanga bino era mwategera mute kwango oli abagamiti yali mu bikaji yasanga basibiyewo basibiyewo kufu ate mwe mugamba nti yasibye ekinyolo mwa kizula ati mwe mu kizula mutya kati wetu kizulira tosobola kugenda akutake eryo kulaba ekiriyo bakuntana tosobola kugenda kulaba akolera yochi polisi yekukwata twagezaako Moses Ali gwe yagenda yone ba jeje udongo ne ba minister istambayo gwe bagenda bagenda omukwata nabula naduka ne balekayo odo kumukwata ne katte bamukwatanga kitumanya nti ayizo kuba ina order from above awanta wafira abantu itaka walifu notya bwenzi be kitanda ne nchirete uwo ba ntebe ne bajja ne bakwatira ye ntebe basoka kubuza wajifu nyotya abantu ne bafa no twaletaka no gamanti bazukuru bakashaku abakibwetere beba kuguziza government neta kwato connecting otya nabo Kibwetere yaduka nagenda Israel nagenda mu America katulira nti ajane yo ujukira yali mukazi wa Kibwetere no wabishaka babazara wamu kati nga ajane wabishaka ne batula ne kati batugama nti jale waka police mukoma Kibwetere mwali wana muganda nti jale ato mukora chi mutabani we Kenneth atunde motoka wali emyaka 2 mu musanvu ayine kibanda kimotoka gendo kinonyereze kendi moto Uganda Limited umutabano marara muwaro marara ina kibanda kimotoka nakawa bana bagaga naye nga sente bazikozewa cyo gamba nti bishaka urafude yaze kumula bakukulaba kuberanga azo kuzika tumwalira mu nkuba bava jukira tuina abavictime na abaveyo batugamba nti jali naye tokirizwa kugenda yo kati wakibwetere waliyo police kumayo
Yaiya ya zimba na makabu ina. Amakaga nyiriri abaga innovating ane baga kora repair. Agachibwetere we gali ntunga mukajara niboneka wempa ina wa maka. Mucyara wa Kibwetere abera waneka wempe umutaba na bera kitezi wano wane mu kitezi ono Kennesi umurara abera ina mutabane umukuru ye nanyine aba red paper babiki ina kampani bana bagaga kwanga tata uyabalekera bakonektinga walo ulide konti government enonya Kibwetere tuina interpol interpol yakora ki ya munonya mukungu wazi ironde sisi ina bigambo ato no gamba kwanga owulira mungu boti mwali muno ngali naye gwegenda yo munonya kolo ruobura nayenze nga mwe government si kya kufa we narumbire motoka za president ngaziri ke mundu genda mubuzo rabe we namurumbira wano bana bamuyoka sako ngabali emengo buza nakalema namusala ko ninjogera nayo yampa nakalema gendo yambe bana bana obuze rugunda what's happening for those people from Kanungu we ntukiro kusalira ko mukulembeza ine mundu ezita sifude yo ban fude di obadi sirimeta corona ya zeneta ebola yata na accident zita nange sasibweri ndiye it's okay katonda wo yakugamba nkome mpaka ngatufu nyobwenkanya kubanga twa registering ane tugambo mwana wo murwanyi bwabanga afude omurwanyo marara ino kumuyamba icyo tukimanyi so government eno tujikikire singo kati mu 7 yabuza nti rwaki ya wangu rwa mu Buganda ebiziba abantu je bayina bingi asindi kasente basi bazi wane bazirya ayogere bintu tabikola kati byagamba prime minister president munene prime minister munene speaker ayogede ebintu tabikolerwe emyaka 5 tuongere tubere mabega butukuwagire ku myaka 2 mugumu tukuwagire aha oyo yenze nyina group yabaruwero bamulisanga nyina group yabagundi katonga wana bamulisanga nyina group nyingi abakaba abamuyoka babe yawa sente kati mu 7 kimusula sigama nti ye mufuzi mubi si mubi naye cabinet ye abantu be babi ati ekizibu kitumunenyako noge bagama nti byandara kankuwe cyokurabira kubanga ya bezoru tindo gwa fekanungu nubwo aga nti byandara yabyo bubumbi 8 amwita tamusiba tatunda bintu byoyo yabye ari kavalinge sente zirize yabye amugoba nkugobye juzi abayo araye baba sente abumbi runana nshavu mukaga yabagoba ngo yagobye bana bayabagobye naye baziriwa kato muna Uganda aliwa tulira nteza fezajja ya zero leasinga na negundi no state controller nachobe nti aina voucher ya zero leasinga zalagawa zibulira mbanga mpewo nachobe wali wendi as a chairman prime minister wali zabulira wa nakalema bwe mukubira tezina batuka mugira mulinda aha tezina bakutuka zitambulira ku mfudu so fe chochola banafe tugama tukulieting government endara turwanyise neriwo ate tunabatuka ku temuna batuka ku yenzikiriza we tomanya bakati olabo ba kusinka na prime minister made sikimanya bali wesu yo kubalooza emyaka 5 ga musinkana at least ochali no lukulo olumutuka ku yesu berita wede likoya mutima abanyankole bayino rugero rugamba ntobutyeho amasiko bwo mworo bukatuma tayihanika kati ke baliko mu maje bayina makayimba kagama nsiansa erikuwa kwa Uganda siansa nzuri omala oma bakubisa siansa mpaka woliko wagwe nokora ki nopowa kati ngate tunatuka kupowa ila twapoye naye opowa na plan ki plan B ya fe ngabe sije bwe yagama ntayina plan B nafo kuva ku government nituleko kubalingiza netutoba na government endara bweri bangeze ngabye batusubira nti agenda bubwayi nagenda yatunonyeze natufunira baroya natufunira ki uye mukulembeze gwe tumanyi nti akolera abantu wakati bwoyogera ku government drone yakunona siganye eje kuti kusimbe none ndiwa eje none nayenze CTD wabura fetwa tulinga barumira mwoyo onota bameka era nerugunda akimanyi ira banumba ko ekinyisingo kunyiza waliwe yalimba group yango bani nti rugunda yampa miliyoni 2 nenzi rya nentunde ekibiina
Eh na good chance ne bantu bakene ba prime minister katono banzitireyo ne mugamba baba no eh baba no babulire awo ne bakaka na rugunda bagambye tampanga ya de 10 kati we banumira mu office ye uza tucya kufa te tutya sinze si ono tumusime sika ruhanga tuli aze group gwebuza gwitwasara ko mu 7 twali nabakazi mwenda nabasajja 11 naye gwebuza nti abakazi bali batya umuntu ataina chafirwa umutyanga chochora ba street kid barumane baba misana taina chafirwa ba food day kati nafe tuli street kid te tutya ekintu siza ya ekishane unyisa kati nti umusajja mwali mwali umukolera ki so tuchali kwebyo tujja kubona bona mpaka webi nabanga biwede ah myaka abiri mugumu kewali ki kimwa kafuna yeteri tufunanga kintu tutambude tukoye nuko atukoye uraba government tutuse kisera na tugamba akatujye cyange ko uburusi ura na tuyamba ko kubanga yatusubiza ajya kutu ajya kutunonyereza ubuyambe wabanga afurume afurumiye mu wabwera ajya kutunonyereza mitubera nesubere yatuwade nabaro ya yasomuninga gundi parliament state ne state house yaji samoninga moyo papa biri yao yabaro yabatu abo ba mu wadao kati nutubera nesubire tuli yao tulinza turabeke navamu kana emboze badde mpambu dala nayo boli yao kitutegedde ko tsodo kwata tukitegerako ebitambu ddo bwimu natusonywa naye katwesabire fenna oboli yao banafuna obweka nyamugirye mu benda ne simi tata okumpa ku mbozi ibadde pango nyo mwebale ni mwebale tara kukiriza kuogera ko nafe naye webale nawo kutuwa yo kubude tusimye nafe kutufu kutuwa yo kusawa zo nebisera byo naye mukunywanyi wange che tuliko bobosaba sigaro tusabira nayenze mukurabo kwange bwetogera ne president kwanga nze nakagenda mu maso ge mirunde esatu awe nakawa naliwo naraba musajja wachisa kubanga nze natuka no kugwa munda we moroka ye but ninda banga studio mukono gwe nakona ku driver namugamba yimirira driver nasiba navayo nze nge mpale zino ngazo nabazi yuzada yahanga turwana nabo naraba nga wachisa kato murundo umurara bwawe rubaga naraba nga lazima bwetwa bwe yaja bati nafine tuja ni tumusara aga buzibuchi kama hafe diwa tusubize te tunabira kwe kutuku waso yo madamu kwezi uwe na choi nakalema kato murundo umurara bwe yatuka bati Kanungu kuchidara bati nitandi ko kwenyora ne police bwe yarabanga police tandi so kwenyora na inagama wacha temukuba barabe kabayine bizibu mumbulire bizibu jamu tumugamba mukamo wa president ye fabe Kanungu nakate mufunanga chintu chona titata tunafuna nti kakati kamba kwase ono mwana muwara ya rai na mucharo murunja wowe waye kama natuza rachite mwafune ibintu president byabasubiza ngamunaye tatumanyi tatinze ngamba president uno yandiba nga iye murunji nenga waliwo obuzibu je buva wabura simanyi iye yalemererwa kutuwa je tsubiza kati yachituwa ni bachiba kati nzendoza tusigaza yo kumurabo murundi gumu banaba ngataye na chasazewo tumugambe tuli wanoka tute tuvewo ate tujja kumulemera ko mpaka nga tuse kubanga tubo omanyi kubona bana tengo irane subi bona lero ali mu buzibu encha bakusubiza ngana kwa ya mabuku tusubiranire no bwa banga mpade obukade kumu babutana mfuna wenta andikira kwanga nze goraba okukwata miliyoni 10 mu ngaro zisizi kwatanga ko atenze jewa mumbero muntu jalimu twali twakakora bo beti kati twayingire chichi na chibuga umuntu abada inabo atembe oduka ne KCC te wachali chakora mbera yombi saja watumbi kati nze urwalero bangamba president ali mu state house tugende yonze sitya
ngendera okubanga oba nafira yo mfira yo oba nakomonga ndi muramuke n'abaloza buli mu musisika na mwagala ku kugulubana na yisi anto buzibwe buli bana basaje babate bagara tu togere nabo naye oba tumutukirire hadi nafe betubanga twinengero je tumuraba nituremeraho ndwabatekwa kumuraba katawo niwabaho kwenyura rusi bwaba turabye nka naga matemwenyura bamubareke bambulire era nafe ne tumubulira nete tumanyirwa aki oba izali mitwara 5 oba mitwaro 10 oba miliyoni roche te yajituwa tenga bagamba inasende atenga turabayamba nabarara nze akarozo kange nga chairman wero Museveni ebanga rye getumurabidemu yenga ye simubi katife tunonya omuntu asobola okututwara ne tutura naye nga si bintu byo kumusara ko moralize nga bwatura na sinka nabarara noyogera naye jukira omuntu go sinkana no botura naye avawe ne kifana nicho echo yagala so tunonya omuntu mu government ya Museveni anasobola okutwara ne twogera nani ne Museveni nga tudde natwa obasawe mu obadda chika ne twogera naye nga si bintu bya kwenyola nadayo so tunonya omuntu anatwara bitunanga tetunamufuna era tuchali mu struggle until die oba until government gweri chuka tena president anajja era tugenda mulemerako mpaka nga tufunye etakaliri ligenze mikono ja government tetwagala ligenze mikono jafe kwate tulisobora tulibanji teri tumara naye nga libere mikono ja government tufune access esobora kutuka yo kusabira abantu bafenga 17 go 3 twande badenga tusaba so kubanga twade tusabira abantu kukitara naye nga siwe twali no kusabira mukiriza nti nzikirize yo olu yakoma oba muyakoma oba Kibwetere kakomye weddam we yakoma ate asobora kweraga tasobola janga chimpowoze ngo yasibe biviri bichi biche alinga mulasta tategerekeka naye amanyiki yakola chikolimo yasibe biviri biviri ngalinga mchenga mulasta bichinke ya efumba alinga muzungu kati bola akuita unga tomutegede so kubanga naye amanyiki yakola chikolimo so fetu saba mu government yeno gwe waberawo muntu asobola okututwara ewa Museveni ne tugera naye struggle tugenda jikomye naye nga bwebanga techa tetunamufuna tuchayongera yo mpaka kamba sabire tusabire leyanza twebale twebaza barubogora simba emporogoma edembe femwe mwefe naba na Uganda bona abatuliriza nabali mu struggle ezenjawulo temuzikiza banga Daudi singa yazikiza tayandi fuse kabaka naye Daudi yatagoliasi nekimufula wa manyi kati ne Bobo Wine wafe ye Daudi gwetulina asobola okututira Goliasi. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.